Okyalaba programu Jjaala. Kati emmere yaffe obedda abatuwuliriza, emmere yaffe kati eyidde gye twafumbye, tugenda okujula oluwombo yadde nga teruliiwo, naye gwandaba kitwale nti kati ojjula luwombo yadde nga teruliiwo. Bw'oba okitwala, bw'obanga obadde oyambadde nga nze bwe nyambadde, okola otya? Bino ebitambaala obireka bikwebya nga te bw'ojjula? Aa, kwata ebitambaala bino, ekitambaala kino kigatte okiyingize wano. Oba omaze kireme kukweba wansi, kwata akaleesu okezingeko bulungi, kuba emmere eyidde, tugenda kujjula. Tulina okukuuma olugoye, ekitambala kyaffe kino twasazeewo okusiiba nti ndi mukyala nzigumidde. Tukuuma ekitambala kyaffe n'olugoye luno obutatonnyatonyako mazzi ga mmere. Kwata akaleesu kesibeeko bulungi, ate tosiba kaleesu ddakiika 2 ate kagwe noba nga tokasibye ne kaba nga tokanywezezza, kubanga bw'okazingako ekisaazisaazi tekajja kunywera. Kwata okafundikire wano onywere bulungi, osobole okuba nti onywezezza, osobole okuba nti ogumidde bulungi. Twetaaga okuba nti ofeeyo ku buyonjo, kuba emmere yewoomera nnyo wansi wano. Waliwo omuntu oluusi nga ye yamanyiira okuliira ku mmeeza eriirwako, naye emmere wansi wano ewoomerawo nnyo. Kati naddala nga ku ffe abasiraamu, emmere eya wansi ewooma nnyo. Waba si musiraamu ng'ayagala waggulu, so oliyo nawe oluusi nga muntu nga si musiraamu naye nga naye emmere, naye leero tujjuliddewa wansi kuba lunaku lwawufu, kuba lunaku tuliira ku mmeeza eriirwako, naye leero tutudde wansi. Emmere yaffe omwami tugenda kumujjulirira wansi. Okay, kati nti nzijudde omwami. Aha, kati omwami muwadde, obanga bwe kiba nga mwakisazeewo, naye bwe tuba nga twasazeewo nti kati olwaliro tugenda kuwa mwami waffe, olwaliro esowaani teriwo n'omukyala teekawo essowaani. Kwata essowaani eno ogiteekewo bulungi ey'enva. Ey'emmere eba nneneko okusinga ey'enva. Kwata essowaani ey'emmere yeeno, teekako akamere okusinziira nga y'omwami waffe bw'alya. Teekako akamere kuno, teekako enva. Era bw'oba omuwa, leka kusindika busindisi. Kati olwo ye gwe mwami, kakati olwo nkusindikira, olwo nkuwa emmere, omu akola bukozi bw'ati, asindika bisindike. Nedda, ono gwogenda okuwa muntu era mwami wo, era mugambe nti nomwami Simon munange, nkufumbiddeyo kano kapiraawo n'enva ze zino, netutandika okulya. Kati okumbegera, omanyi namuwadde ebintu bingi. Nata kati ebifi bino tutaddeko nga bingi. Kati lino si ttooke, kuba ettooke tujja kubega bbege, naye bwe liba nga piraawo gwe twafumbye, yo twasenye busenye ne tuteeka kuki ku sowaani, kuba ye tojja muliisa eri abamuliisa engalo. Naye bw'obanga wakuliisa ngalo, obanga wakuliisa bijiiko, era teekako ejjiiko mwami gy'aba aliisa. Naye bw'abanga agenda okulya enkoko eno, tajja giriisa bijiiko. Teekawo amazzi mu kataasa, kuba ke kataasa ebizibu. Teekawo amazzi mu kataasa, omwami mufukirire bulungi. Bw'oba omaze omufukirira, ate tekakuleka ngalo zino nga zitonyolokoka. Funayo akatambaala, ogulayo akatambaala omukyala, wabeerawo obutawulo obutono, omukyala omwami yenyikize engalo zireme kumutto, amazzi galeme kubo. Kati bwamala mujjulire bulungi emmere yaffe omwami. Mukwano, abaami baffe abalungi, toolako ku kifi omukyala byaba akuwadde, toolako ku kifi omwami wa mukyala kyaba akuwadde. Ng'omaliriza, totoolako nga omaze kulya. Oyinza oga nti ndowooza omaze kulemwa. Oba onfuna mwagala wajja kulowooza nti omaze kulemwa. Aa, bw'omala omala kukola ki, kulya n'olya, omukyala kyalibadde kirungi gwe oba osooka okulya. Omukyala bw'oba omaze okuwa omwami, gwe oba osooka okulya. Kakati bw'oba osooka okulya otyo, kiba kiraga nti by'ofumbye tebiriimu kintu kyonna ekibi. Tuli ffenna. Kati bw'okwata omwami baba bakuwadde ennyama oba ebifi bisatu oba bina, ebibiri birye, kwata kano. Naye oba tompadde kifi kiramba, yuzaamu, mugende nti mukwano, kuliko effumbiro, ofumbye bulungi, mpaana byenfumbye, kuba nze mba sibimanyi oba biwoomye. Kati gwe gwe mbifumbidde, mpaana, kinzizaamu amaanyi. Okay, senga, obudde butugenzeeko, wabula kasita tumaze okujjula, tumaze n'okulya, nze n'okumbegera, bamaze okumbegera nadde singa okwagala, kubanga nga tombegedde simanyi oba osiimye byenkoze eki byenfumbye. Naye nsaba n'enkya senga tugenda kubeera naye, ate taddayo leero, musuza wange wano wange oba waffe ffenna abawujjaazi. Senga Muzaana, ndowooza muwulidde ebigambo bye. ebirungi. Ayogedde engeri gy'obegeramu omwami wo, engeri gy'ogamba n'engeri gy'obegera oyo abeera akuwadde emmere ekyokulya. Naye Senga Muzaana, njagala otubuulire omwami kaki k'oyinza omuwa nga amaze okulya emmere wayise eddakiika 5 oba nga bwe twagambye nti olunaku luno lwa njawulo, kuba tuli ku njawulo, tetuli ku mbeera ya buli lunaku. Olunaku lwa njawulo. Bwe luba nga olunaku luno lubadde lwa njawulo, kuba ggwe omukyala abeerawo ng'oyiiya nnyo. Omukyala ffe abakyala tuyiiya nnyo okusinga abaami. Aba akyatenda oluwombo lwamufumbidde nga tewategeseeyo omuyembe. Omuyembe guno bw'onooba oguleese gwozeeko bulungi, gusaleesale oba osazeewo kugusala raawundi, gusale ng'ogwetoolooza. Bw'omala ogwetoolooza gwawuzeemu wakati obuntuntu obutonotono obunyuma, so si gasala gantu n'ogumukwasa. Teeka ku sowaani, teekako ewuma oba aliisa ngalo omuwaali. Oba si ekyo, oba omaliriza muwe kaswiti kano mu ngeri ya mukwano. Tojja kukakwata bukwasi ogenda okamuwe buwi mu ngeri ey'omukwano. Gwe omukyala ndaba oba mpuliriza, tuliwo babiri, tewali omulala. Sumulula kaswiti kano, oba omaze okukasumulula kakwase emimwa gyo, naye nga tokakombyeko na malusu, kakwase emimwa gyo oba kale, naye nga kakwase emimwa gyo, akakujje ku mimwa gyo. Tweyanziza nnyo Senga, tweyanzeeke. Kakati tumaliriza omwami, maliriza. Ndowooza nti mukwano gwange gwe omwami andaba ali eyo atulaba, mikwano gyaffe mwenna abaami, omanyi abakyala bonna baganda bange. Gwe omwami abadde atulaba, bwe mmala okuwa akaswiti ako, kuba olunaku bwe tuba tetwagenze kulaba maama, tuliwo ffekka, olowooza ki ekiba kiddawo nga omaze okunzija kaswiti ako ku mimwa? Ekiddako kye tugenda okulaba buba bubaka ki obuba buddawo? Okay, musule bulungi enna. Abamu obubaka. Okay, banaye musule bulungi, sirina kyengenda kwongerako ku bigambo bya Senga. Mbaagala nnyo baswetaata. Maze okukutula, nja kutumirako omwanyinaze katikkiro waffe ow'ekika ky'ennyonyi, omulongo Kato Mbaziira, n'enkukulisaayo essanga gye twagenda mu lumbe, nti ndabira nnyo jjajja Mbaziira ne jjajja mukyala bonna ne bannyinaze bonna be twali nabo, nti mbaagala nnyo, n'abatuuze bonna ab'omukazo mwenna mbaagala nnyo, n'abalabi baawujjala mbaagala nnyo nnyo nnyo. Okay, tweyanza nnyo Senga. Ndowooza mutegedde nti tuli ne Senga Muzaana, naye omulamwa gwaffe ogugamba oba ogwa wiiki eno, tuli mu biseera bya bikujjuko. Oteekateeka otya omwagalwawo? Kyengezaako okutegeeza nti embudaabuda neneeyisa eri omwagalwawo mu biseera bino ebyebikujjuko. Ebiseera ebyebikujjuko buli omu we yeetegekera. Emmwanyi zinogebwa, zinogebwa, akasente katerekebwa, obubokisi babukola ki, kubwasa, kubukuba, babumenya, naye nga kiki? Olwokuba nti yingira ebiseera ebirungi, ebiseera ebyokwetegeka, ebiseera kwegamba ebyokusanyuka. Singa nsaba obuulire ali eyo aba alaba ebintu bino, yandibadde yetegekera atya? Yandibadde abudaabuda atya omwagalwawo n'okumweyisezaako? Yandibadde yeeyisa atya eri oyo gwayagala ebiseera bino ebye Embudaabuda magi ya mirundi ebiri. Bwe tulwa nga tuludde n'omuntu nga tumaze naye emyaka oba emyezi, omuntu oyo muba mumaze okumanya byayagala, kuba fuba nnyo ng'oli n'omuntu wo okumubuuza biki ebimusanyusa era biki, oleme kukola bukozi ffa, kuba bw'onookola obukozi ffa ojja kuba totegeera, tategeera ki kikola ki kimusanyusa. Kati biki byenyinza omukolera? Kubanga bulijjo nkola ebintu bya bulijjo, ofuba nnyo, kugamba ebintu ebikolebwa bulijjo, naye kati kyanjawulo ki kyengenda? Yala obuliri nga bwanjawulo, obuliri bwo bwale nga bwogera. Nga boogera butya? Eriyo obuliri gye buli boogera, eriyo obuliri obuyomba nga mwayombye n'obutula nga n'obuliri obwo buyomba. Nja kutumirako omwanyinaze katikkiro waffe ow'ekika ky'ennyonyi, omulongo Kato Mbaziira, n'enkukulisaayo essanga gye twagenda mu lumbe, nti ndabira nnyo jjajja Mbaziira ne jjajja mukyala bonna ne bannyinaze bonna be twali nabo, nti mbaagala nnyo, n'abatuuze bonna ab'omukazo mwenna mbaagala nnyo, n'abalabi baawujjala mbaagala nnyo nnyo nnyo. Okay, tweyanza nnyo Senga. Naye lwaki temunzikiriza nengenda neneebaka? Naye kambalekere obuyimba obunyuvu, ate ŋŋende nsobole nange okuwummulamu, ŋŋende ne Senga Muzaana. Mwebase kubanga ayagala kuwummula, naye akoze nnyo, ayogedde nnyo. Naye kanebaze benkoze nabo. Nebaza producer wange Namwanga Margaret, wamu naali ku kamera. Webale nnyo sweet, naawe kyokoze kya ttendo. Omusule bulungi, mweraba.